Yes, zebra rando memorial ebadde mu works kuva kuva mwaka gwa 2021 kubanga tubale holdinga a celebrations as a candlelight prayers nga tukola matches around neighborhoods ebwa ise ne before 2021 ngalira around zebra boxing club so tubadde nga ready to celebrating in that accord na ye this year twasazeo tumu celebrating oba tumujaguza obulamu bwe oba ne achievements ze yakola mu Uganda mu muzanyo gwenyini gwe yasinga okwagala so tugenda kola ino event era abantu twaze response ya nungi nnyo era nga yamanyi nti abantu abali ebweru abali bamanyiko ba boxers ba veteran boxers begasegase ne bagamba aga tusobola okugulira at least ba boxers abalinza butasobola okugenda tuwagulire ticket basobola okwa attending memorial ya Zebra Mando even n'abantu bennyini abagala tuke misana naye ngenda zanya veteran boxer okuva Tanzania bamita Alibaba abe Uganda twali tufunye promotion ge yade funye promotion ya Big Bang yasobodde okutya naalaliko okwekwasa ate ekibegabwa kimuluma ate omugulu gumuluma ate yafunye omusujja so tetwafuna Mutanzania ate nga ina abaddewo okumala for sometimes agenda beera nga introducinga bulungi muzannyo oba mu line yene ya boxing eno kubanga yes, we are not becoming amateur professional, but our style of play zichukira dala. So, I end up flowing into you know line ya professionalism. Ndabenga delivering here in Uganda, fights endala kuliko aba boxers okuva mu Zebra Boxing Club. Nga Katende Moses, msajja wa msajja, nga Ssenyange Rogers, mutowa little boss, omuyimbi, nga yeye ita Duke City. Tubeya kone Ashim Baker, tubeya kone boxers abalala nga Sally Ezra, neba boxers abalala okuva mu bitundu eby'enjawulo nga Werubya abesingira ku Koba Boxing Club, tuyinako Waswa Bawa nayagenda beera nga azanya, tuyinako neba boxers nga Fahad Mayombwe oyo nga number 2 mu Uganda right now according to BoxRec mu weight ye ya welterweight. Tuina boxers abalala bangi nnyo tuina boxer omwe yavudde e Dubai amuita Isma Maje basinganya mu central region yao wakiseka nimbifebira so fights zigenda beya nyingi nnyo zigenda beya fights singa 13 atenga zono zigenda beya za muliro so nkubiza bana Uganda bonna mwana tickets okuyingira mutwalo gumu ordinary mutwalo 3 VIP ku ringside akakadde kamu VVIP. Obwega ekifo kimu mu VVIP kya 15 naye nga omukono gwe gwenda beera munyuvu nnyo tugenda beera ne so tujje tunyumirwe tujje tujaguze abamu ku bantu abayamba nnyo ebikonde mu Uganda.